Abayizi bano tusanze waliwo omuvubuka abasaabaza nga bava ku ssomero okudda eka. Mu kiseera kino tebakyasobola kutambuza bigere okusala n'okuva ku ssomero ng'entabwe eva ku kkubo eryasalibwako amazzi. Wabula ekikwasa ennaku y'enfaanana yaabwe nga n'ak'ettaano kabakira okunyirira. Batubulidde obuzibu bwe bayitamu. Tubonaabona n'amazzi buli lunaku tugwanamu olumu. Buli lunaku osanga amaato oluusi tegaliiwo ne tutambula n'olinda amaato nga tegajja. Bale tubasaba obuyambi. Ab'amaato baseera omwana ne yeewayo asomoka amazzi gano nga bw'ogalaba obungi bwago. Oluusi abaana oluusi ne bafiiramu. Bano n'abantu abalala abakozesa ekkubo lino bayita mu kusoomoozebwa okutagambika. Olaba omwana ono ava mu ddwaliro era nsobola okusomoka amazzi entambula si ndungi wano. Ojja ng'otalina ssente ne bakusaba ssente kusomoka oluutimu ya 10 okuddayo 10. Bagamba nti ate bwe kituuka ku bakyala abazito gujja bagira nga n'abamu baluguzeemu obulamu. Babonaabona nnyo olumu bafa olw'embeera y'ekkubo. Abamu bazaalira ku mazzi awo neera n'owange yazaalira yali akasomoka bw'ati n'azaalira awo. Kyokka wadde bo bakaaba ate waliwo abali ku mugano. Omulenzi ono Paul Muwanguzi tasoma bwe byagaana n'atandika okupakasa ku kyalo era bwe yawulira ogw'okusomesa abantu n'adduka za mbwa. Nali nkola waka just nga bw'omanyi okulima okusimba ebijanjaalo. Awo amazzi ne gagenda gatutaataganya nange ne ngamba kangende ku mazzi nkoleekoleko. Olunaku nkola emitwalo ng'ebiri n'ezisobamu. Emaaso obudde ku lyato eryange nsobola okuyingiza emitwalo ebiri nga 13 ebiri kitundu awo. Wabula ekikwasa ennaku bano tebabeerawo buli kadde ekyongera okuzibuwaza embeera. Eryato nga teririiwo bwe talina livuga nga talina butusa olumanyi era ofiira awo. Enkuba buli bwetondera eba mitiyana eno tuba muki kati bw'oba olina kwetooloola nti ogende ku kiti oyagala kuyita mu mazzi weetooloola eri. Bwe twogedde ne ssentebe wa disitulikiti y'e Kassanda Kasirye Zimula agumizza abatuuze nti essaawa yonna bandiwona ennaku anti ssente zikola ekkubo lino weeziri. Ako kaliko ssente twakateekako ssente. Tugezaako weeziri. Era mu bwangu ddala tugenda kukakola. Ebyalo ebikoseddwa kuliko Bulinnemula, Buyondo, Namulanda, Lugazi, Mugoga ne Muwummuza mu ggombolola y'Ekitumbi mu disitulikiti y'e Kibuga.